Osubwa wano ku online media z Uganda YouTube channel Nantamegwa. Abama uli bawandise eranga fourth estate chitukakatako okubanga tutambuza information. Nzayogera nawe saa wenu olokuwa nti program eno twateseganya jikola ye nyini nyini wo mutaka wemva umaka. Ate sijja nnyo kubuulira details nyingi na ye mundo omu mumaka nyina muko akenkizo akasuka kuba mawulira abalala. Nambye nga tutandika nti abamu se abamu bakwatiddwa ne kiwamu ku ssanyu. Roza lwaki kyakuwadde ssanyu? Kyampadde ssanyu kubanga tuzze tubuuza Lipoota kuba tuzze tubuuza naye ani atta abantu. Ukome awo. Failure of this government to account for its own responsibility. Abantu ne baweebwa obuvunaanyizibwa okutuukiriza baidde okutuukiriza ne badda mu kuseka na kulya ssente. Omwami enanga oyo wajja okuwa Lipoota ojja n'omutunulira nga musajja bunyirivu ng'era bwe kiba kyakunywa nga yakinywera ddala bwe gaba mazzi nga yagakkuta alabirirwa bulungi naye mutume Lipoota obuvunaanyizibwa bwakogga naye ye musajja munene musajja mukovu nnyo mu ngeri y'okutuukiriza obuvunaanyizibwa naye anyirira olususu. Failure for, by the government to account for the, its own responsibility y'ensonga ekusanyula nti ababooda bakoze kuki ku mutemu oyo. Realize that CCTV kyetwali tuzifunyekeza obubenje bwa boda batulaga bubenje bwa boda with the stringent issues ezikwata ku muntu nga naawe okimanyi obeera lungujja owulira ebyo tebabiraga ebyo tebakola ki tebabiraga. Ugandans have now decided to be happy for the border border people aba n'omusajja ewa boda boda eyagobye owa boda boda olina okuba olina omukweshoninga mita Abdul Katabazi Katabazi musajja mugumu bw'aba tali mu training yanjawo omanyi bino ebintu tubigenda mpola bw'aba tali mu training yaki yanjawulo owa boda agoba omuntu gw'amanyi nti aine muntu oyo naye aba wanjawulo mu awo nja kutuukawo yagambye yamulwanyisizza we ebigo ebyesitula webekolaki ogo musajja kyayagala kutuuka ku muntu era yatagira kyatuuka ku muntu onamusinza amaanyi namukuba ekigo nambeeko byekunyumiza. Edda mukyalo ye Masaka omubbi we yakwatibwanga wabeeranga abavubuka abaagala omutta abantu bavunaana nnyo poliisi okujja okutaasa omubbi ebiseera ebisinga naye bw'olabanga omubbi poliisi gwetunuulidde obutunuulizi bamutte ng'ate yabaddewo nga n'obusobozi badde babulina bw'oba onoonyereza totandikira ku bamuse tandikira ku poliisi yennyini yagaanye okukwata abo abadde bamukuba. Abe gwanga eririna security ne intelligence babula kufuna hiso house internal security ne mumakago batuukemu balina parish internal security piso sima ya parish internal security biki eyo nayo council number eyiri ku mutendera gwa parish balina giso balina diso abo bonna bakola mu kitongole kya iso they are facilitated to a level I think that they can do some work at they are everywhere to a level of narrowing security and intelligence to a parish level. Kulira. Naye munange ebintu ebyo ebisinga poliisi yebitta. Nyina ekintu kye njagala okubuulira. Poliisi yebitta. Naye nja kukikubuulira nga kino kiwedde. Wano ku online media z Uganda YouTube channel Nantamegwa.